tumaniriza programu yaffe eyekiboziboozi amanyagange nze tica tica kawuki tuli mu luguudo luno oludda oluli ebwayise oludda enabweru ndowooza noludda nabweru ludda nabweru aŋambye ludda nabweru oluguudo luno oludda nabweru tuzze kwogera ku nsonga z'abasawo abajjanjabisa eddagala lya habo abaffe abasawo banajjanjabisa eddagala lya habo nga bayitiridde abantu bo baboogerako ki eddagala lya habo abasawo balijjanjabisa baba basawo batendeke oba kiba kitone okujjanjabisa eddagala lya habo musawo bamutendeke oba kiba kitone basikira kisikire nga bwetuwulira mbu yalijja kujja jjawe ow'ejindi oba amaanyi agajja kujja jjawe ow'egundi n'ow'egundi eddagala lya habo tulyesige kyenkana ki nze tica tica kawuki tugenda tutambula sayidi za wavise tutambule sayidi za wano ndowooza tolaba tambule sayidi za wano then tunatufuluma tujja fulumira wali ogenda sala wano vise tebaleke kunkuwonera eddagala lya habo tulyesige kyenkana ki yo abantu balikozesa oba tebalikozesa omwana omuwala atambuza kannamungo njagala abantu bambadde masiki sijja kuyingirayo mubayaga anti munsanze ndiya tukusanze oli ojja kuwummuza muli otya nno emirimu gigenda giti ejja wano emirimu mpola nnyo mpola nnyo twali tumanyi mwateerateeramu ennaku zino mukola kukasente ate tulina embeera yonna nakuba lwa nsonga kusinziira bwayise mabega luli bwe yali nakati nga bwali kati tulinga abali mu kibira muntu ku muntu emirimu nga gitambula okiwulira bamalaaya mu kimumba seeyo nga bakola bamalaaya mu kimumba se okukola kwabwe namwe kwabayambangako watuyambanga nnyo lwa nsonga kutya kasitoma ayinza okuva eri n'akugamba njagala ontwaleka awali omukazi okakosa ebya ddala emisana ekiro emisana musajja wamatoyo najja njagala ontwaleka awali omukazi ebya ddala n'omuteeka ku piki n'omutwala naye kati essaawa zino sokolinde agando badde sikawuli yange ebbanga nekoledde puroguramu yange eno yokutambula mu bantu sikiwuliranko nti omuntu emisana asobola okunoonya omukyala w'okugula nkugambye emisana ttuka omusajja ava eri n'agamba njagala mukazi era n'omuteeka ku piki n'omutwalan'akuwaayo ebbiri mukimumbasa babawummuza mukimumbasa anti kati okusinziira engeri gye bateekamu bino ebya covid emirimu tegikyatambula nabo bali eyo beerya nkuta tebaliyo bagyebali erabasa kiri sayidi ki okwatawo mu kakuubaako kano ako gye basangibwa eyo noyingira eyo munda munda eyo bo batuuseeko tujja funa olunaku tukoleyo puroguramu eyo munda esebo batambulireyo mu bbeeyi kibbo bo nga bbo bbeeyi yakuteeseganya nabo balinga babooda tebalina bbeeyi oba kati bagwamu ebbeeyi engeri tuli mu covid era oyinza okwekanga nga nabo kwega okusinziira enfuna nga bwe yakendeera kuba nange munsanze ndya kakabalagala obwenkya kuva obwenkya ndya kakabalagala kakabalagala kamu ka bibiri ndi mukwogera ku nsonga y'eddagala lya habo eddagala lya habo eddagala lya habo bano ne badokita baalyo tubeesige kyenkanaki era owulirayo dokita nti eddagala mbwe ate nasikira jjajja enkya n'owulira dokita nti ate nasoma enkya n'owulira dokita akebeza kino abaffe nga bayitiridde aba habo okusinziira ku mbeera zange nange mbiwulira ku leediyo obulango mbulaba buyitiŋŋana besige kyenkana ki eddagala lya habo lino ddamu bulungi eddagala lya haba nti yensonga gye mbadde nzijjaku kati nga nze sirikozesa lwa nsonga nze bwe mbeera nga nfunye ssenyiga ŋenda mu kiriniki wali nengula eddagala lyange era bwe mmira empeke oba kapisozi wa ssenyiga oba waaki okeera ku makya nga nteredde kati ate bino ebya abo kulindiriza kwegamba embeerawonya naye lirwawo litambuza mpola nnyo ekirwadde ekyoiwonya naye lirwawo liyinza okuba liwonya naye nga lirwawo neyanze erinya bakuyita lyani wano amannya agange nze muzeeyi mulangira omulangira esebo tebawongerako kintu kyonna bwe kiri mulangira sebo gukisinze sebo mulangira okwogeza nange nsinze nnyo mulangira webale nnyo mulangira okwogerako naffe kati oyongereyo kyekiriwo papa oli bulungi mba naye nga temulina masiki abaawano tunayogera namulukira nga temulina masiki kati gwe gwoyina ku masiki gweoyambadde ku masiki oli otya kulungi ndi mukwogera ku nsonga ya eddagala lya habo lya habo habo medicine and habo doctors anti abantu bangi balikozesa
Chukate kuzesa yari abamu sinunja abamu tepaji agala. Abamu bali kuzesa batia. Tulinde kwa mzee tuja. Abamu bali nywa. Abamu nipata vya agala. Bwivati ya bwivati. Chicho ulimanyike dagari ya habu. Nanti dagari ya habu liwa nyomu suja. Mwenye mwalinywa angali ya msujia. Abali kula bano bateke bwa kuita mitende la chiba dokita valio. Anti wei government. Wei kuitira mu government yesoke elirave litufu. Government wei mara kula litufu. Lioke wakilize batani kukula. Kwa nkati dagala bulio mwa furuma. Akula. Bulio mwa kule dagala. Abaya gala kufuna. Chukate enfuna. Wei wanga imiridate ya. Dagala lino likola litia gweli otu unda. Chechukuru. Sichecho. Chechukuru. Bampita Sula. Bwana Sulaimani. Wevali nyo. Sulaimani. Maski eriwa. Yambala maski. Yambala maski sebo. Tompita angato ina maski. Nimusaje wa Uganda. Yambala maski. Yambala maski. Yambala maski. Omburi. Nisonga za mwe. Bangambe temuva mchimumbasa. Yubali batia mchimumbasa inakuzi. Mchimumbasa tewa ina tabu. Abana bachaliyo. Abana mwebali. Bangambe na kuzono basale bei. Bachaliyo kubei yayo. Bakambe. Kumanyi COVID mbuyi sende za avula. Nkuburi ya sende za zina avula. Abantu bayina muka sente. Ukakasa? Eee. Zibu zefa bako lebya avuli. Aha. Mweziba vuzi na ye baba ntunga boba lina muka sente. Bali kubei chikanana mutuwalu. Bangambe mchimumbasa siba bei yyo. Mchimumbasa? Bandi era bei yyo na yyo nojisanga yyo. Avava yyo ngabo. Bako gamba. Aha. Atanikia mgumu chitundu kanyana. Ah, we watio. We watio. We watio. Ndibu kuhogira kundagala ya Habo yes. Medicine. Yes, sebo. Uli mani? Ndi uli da. Na uli ya Dr. Gundi. Lekari ya Habo lino tulini na desi gachenka na chi. Yiva nange. Dio abali kola abali itamite ndi da chi. Edagala ya Habo. Tuandiva de tuliesi gakova. Okuva edane dali tutambuli lako. Chitufu. Era n'okusobola okuuma emibiri kyetaagisa ddala eddagala lya Habo. Era n'abalikola baali badde beeyongeramu amaanyi. Olikozesaako? Ntera nnyo ndikozesa. Enkola yaali eri etya? Tebadde mbi kuba mmale n'emyaka egiwere 12 nga sirwadde ku musujja. Okozesa ki ekyo ekikugumya? Osanga omululuuza, n'ogaayaako miyembe, n'ogaayaako. Nogula katunkume wewe ndabyo naliranga ddagala lya Habo. Omutindo gwalyo gwimiridde gutya kuba tusangayo n'abalitunda abalitambuza obutambuza tusanga abalitunda ku makubo mu kazindaalo tusanga abaliranga ku TV. Omutindo gwalyo gwimiridde gutya nga gwagamba nti olwoleko zisezaako. Eryo kale mulimu abongeramu ebyabwe ng'okulungi akatale kaabwe. Naye singa bagendera ku mutindo guli ne batunda eddagala nga lyo ttuufu lyandibadde likolera ddala nga bannayuganda. Yes, sebo. Bakuyitani eri nyalyo. Amanya ganga nze Alex. Alex. Yes, sebo. Webale nyo mkuru Alex. Tweyanziza nyo. Tweyanzenge. Katugenzeko kunonya abantu abalala nabo tuogereko nabo. Kale. Katweyongereyo. Nyimeko na abantu abalala. Ale tata. Nawe jebali ku. Berogo ne itidde nze abantu nze mbe yitira ne gogo mpise. Katiseleza kamasiki ko tunyumye mu bigambo nga bibiri. Ogambo otya mutajja. Ni bano tata. Emirimu gitambula gisia. Emirimu si mibi. Akaboda nga okayingidde mu bukulu okyalina amaanyi gaako. Akadiidde mu kadiizi. Okadiidde mu kadiizi. Okaluddemu. Kaluddemu. Nkaluddemu. Bwe bulungi. Lindako tumugu. Amaanyi gange. Kaakati soko tuleka tugenda kulaba soko dde wano. Tumalono tudde ku gwe. Tata. Obadde okyambulya nti akabodo kakadiidde mu bukadiizi. Kadiidde mu kadiizi. Naye nga kokakyali namanyi gakyali mu kagasobola. Kyakasobola. Wasiwasi yakasukkamu. Nange ndiba wasiwasi. Nange sibalekera. Nawe wasiwasi omusomo. Abaana bayita omusabaze. Nange mpita. Mama ugenda, mama ugenda. Totula. Bisi byokenyumiriza mu byokati. Oli yalaba n'agamba kangene nono. Okajeemu bitira. Kanti akano kampadde. Kyakampaddemu. Asobola okuzimba w'embeera. Amiina, weebale nnyo. N'okuweerera ku baana. N'empeera ne ku baana. Ndi mukwogera ku ddagala lya Habo. Eddagala lya Habo. Ulya kyekijja mu mutwe. Sibinna bitegeera bulungi. Eddagala lino eryaffe ery'ekinnansi n'owulira mbu ate nze nasikira maama wange n'ampa omuti okukola eddagala.
nze natikira kojja wange nampa amaanyi akakola eddagala ate nalireeta naliguza abantu direct ebintu bino bwe tubiwulira abamu bagamba eddagala lino linaakola bulungi ne batambuza ne mumakubo ne baloota obuloosi n'obungi bwabwe abadokita nga bungi kale ebintu ebyo mbyogerako wendi sirina nnyo obumanyirivu bwabyo bange wenagira natandika kudda eri mukama katonda ebyo kale mpiulira biwulire kakati bwendwalako mulago kale ebyo sibirinako nnyo ogundi webalenyo bakuyita mukulu wange Joseph Byekwaso mukulu Byekwaso neyanziza nnyo webalenyo okwogerako nange.